Emyaka gibawubidde akatambaala, abakulu ne wobagamba tebawulira, wabula w'okyogerako oyinza ofuna embooko. Kyaddaaki ate owa Museveni omukulu atwala giyite Bufumbiro County, ono MP mwatu Azilikidde mu Paliamenti. Embeera ya misinde na bunkenke ku PROJOURN Media nagamba mwatu osokangano likinga video ate mwatu ne tuba nga tweyongerayo ku mukutu gwa tanna subscribing. Okikola mu bunnambiro n'onyiga nakakade okusobola okuba nga amawulire gonna ogafuna bulungi nnyo nga bulijjo Jordan Qatar Dubai Abu Dhabi Saudi Arabia mwebale kubanga ate ku mukutu kwemuli. Kyaddaaki ensasage ebadde ku Paalamenti olunaku olwaleero nga waliwo kye bayita ongoing East African Legislative Assembly polls nga bagenda kulonda naye ate mwatu omu kuba National Resistance Movement Party omu kubasajja bannamateeka abeche ekibiina omukulu atwala Bufumbiro County omukulu ono nga amanyiddwa nga Eddiekwizera mwatu olunaku olwaleero agenze nagwa ekigwo nazirikira mu Paalamenti abantu ne babuna emiwabo nga tebamanyiki ekimutuuseeko embeera nebanga yakazigizigi ne bakubira aba security abazze ne bamuyola yola ne bamuddusa awoku ku kliniki ya Paalamenti basoke bamuwe first aid esoka era mu mbeera eyo we bayitidde na ambulance nejja ne muyola yola esobola okubanga ate emwongerayo abantu tebamanyi buzibu kwe buvudde naye nga emyaka egy'omukulu ono gyo miyitirivu nnyo okubanga essaawa zino akyali mu katembo ono emyaka nga gino olina kubanga awummula dda ng'ate ekifo ekyo kirimu abazzukulu naye bo tobanyumiza kasitaba nga agafo bagalimu ebisigadde byebimanyi twalaba n'omukulu Moses ali embeera gye yalimu naye nga ate teryamukkiriza kuwummula kyokka omusajja yenna aweddeyo naye nga byebiriwo essaawa zino naye nga embeera gy'alimu essaawa zino si nnungi ambulance eyongedde okubanga ate emuddusa mu ddwaliro basobole okubanga ate bamwekebejja ki ekituufu ekyamuviiriddeko okubanga azirika nagweri. PROJOURN Media like commenting and subscribing.